bamaada baaniriza mu bidyolo olwaleero egenda kuba nga mugiwulira nga boogera leero olunaku lwange ntambula ntya leero nze balaga olunaku lwange ndutambuza ntya nga maama kikokujjukiza nti nyina abaana basatu ndi maama w'abaana basatu Kiya w'emyaka 14 Clay w'emyaka 12 ne Mpolo ow'emyezi esatu mukama mulungi obudde bwonna ekitiibwa tukimwebaza awo nno olunaku lwange lwakedde byerutuyo twakedde bulungi ne tukola ebirala byonna sibibalaze naye lwakedde nga ennyumba yange bwe tugetunula kali ke mulengera kali nnakogeddeko bakiyita jimu y'abaana eyo nno jimu ya Mpolo bwe tumuteeka omwo n'azannya n'azirika omuntu oyo nayeewulula n'ayogera n'akaaba kyuli kimu akikolera omwo enewe olunaku olwaleero lwakedde bulungi era taata Mpolo ye yabadde agenze kwebasa mu mutabani we nze ne ŋŋamba nina okukola emirimu jjukira taata Mpolo abadde mulwadde bambi oba akyali mulwadde kitegeeza ki kitegeeza nti nze nnyina okukola emirimu egisinga so ye yadde yanyambyeko nakwala Mpolo omuliri nze nensigala nga nnyina okwoza ebintu bannange nsaba abalaba ebiriyano temunjajinga nyinange ndi muntu ndi muntu ennyumba yange terabika bulungi naye njagala okugamba nti tuli mu muteekateeka tulina tupakinga tulina gye tulaga ate plus tupakinga nti ennyumba eno tugenda kugivaamu so buli kintu kiri bwakyo kubanga tukola ebintu bibiri omulundi gumu okupakinga okugenda n'okupakinga parking ogende walala ya ensonga lwaki ennyumba yange etunudde bwesiwe ntandika n'okwoza ebintu oluvannyuma lwa breakfast ng'ewedde era n'owondabira amasaawa zadde ziwezeeko nondoza nga 5 nga breakfast ewedde basaawa nga nnya breakfast ewedde Mpolo balina okugenda okwebaka nze nabadde nnyina okwoza ebintu ebyo kubanga nga bwe nakugambye okusooka nti taata Mpolo wadde omusajja omuwadde yadde yagambye dde okukola mu bbyozi nemugamba n'ebiri kenze kambi yulese so ye nagenda neyiba Sampolo nze nensigalawo nga njoza ebintu sibyangu nokoza ebintu bannange kaziga obajibiba nti bona tetulina mashini eyoza ebintu ewaffe wakano sigamba nti tuli baavu naye nga tetulina mashini eyabyoza mutekaako tetulina mashini eyabyoza naye bwe tuligifuna tuli bagamba ekyo nakyo nabagambye nti buli kyennaku nanja kweraga naye sikweraga naye nga akiraga mpoza nti abasinga bagamba mukozi mukozi bano tetukoza tulina bakozi era omukozi wakyenakuyamba olinaye nakulongoosaza nnyumba teri kirala kibakola bino kufumbira bikete babikola mikwano bakozi bano ara bakozi bano tubasulawo era omuntu yanakulya nakuza nakugenda jjukira abantu bano okwesaawa so anyway byebyo bimbadde nyawo okwogerako so bwe ntyo netandika bulungi okwoza ebintu era ngenda mmalambalamuza akayumba kange nga nkalaba akayumba kaffe nno katini nno ddala kabisenge bisatu nediro era etudde ku sentimita baziyita gundi baziyita batamu z'omulozi ennyumba 9/6 ziri 9/6 si nene nnyo kiri awo ate era si ntono kiri awo kubanga bamu bali ku 3/5 so babeera ku 9/6 eba nnene kimala kati ndi mu kiyungu kyaffe wano ekiyungu kyaffe kiriraanye ekisenge kyaffe so y'ensonga lwaki nti vidiyo eno nsazeewo gyogereramu nga ne background wali eddoboozi erivaayo kubanga teryabuddeyo bulungi teryabuddeyo bulungi kubanga Mpolo badde bamwebasa kati mbatwala mbalaga ewange bwe ntyo mbalaga ewo nno gundi dishes tubuteekamu mmere mikwano bwoba ogenda ku mulimu oba ogenda enwaya yonna oteeka mmere naye bagamba nti plastic si mulungi kuteekamu mmere bagamba plastic si mulungi ekyo nno kyekikopo kyanje mumbumira buli lunaku ekyo ekikopo ekyo kiri mills 300 ml oba z'oba ogamba ziri 300 ml zenywa ku makya nenywa ebikopo nga 5 olunaku omukaaga kristi ekyo nno nkikola lwakuba nti nyonsa nkikola lwakuba nti nyonsa era mujja kundaba mu maaso eyo boto yange yiyawe ya pinki omumbeera omubeera era nze kati awonteekayo esowaani zange ezaadegaezeddwa edda nga sinatandika kwoza bbanga eggulo kayozezza
chiro kati berao nega wekugabe tepira atwalizo tepira chiro abana bagenda kusomera kusigala uno kole emirimu ewadinna munange nsigala wakana nsasula okulabirira omwana nenda kyele ntukaka saina kuba kumwana kapaka saina kuba ne waka ngo muchala ino kuba muyonji kozi mbakta umulengera bana iba bange ngezire nyimba zirira nyizire wala kokora kwa kamera adenzi sikam swala nyokale bange kubo station zazo mu first tambola kati ndi mukola mirimu cyane zijyamo ebiyonjo bitwezeze bilo ale tutekemo ebipya ya kati ndi kusomera ebiyonjo ndabana ngala badaini yangu bitu ni chuki na kwa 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 buvunaanzibwa bwange ne tata mpo okulaba ennyumba nga kimu kitukula mpozi nga tumalirizaawo ngenda kubanga ndagako kiseke ajjukira bulungi binadde kansubire vidiyo muginyumirwa nadde nyabalaga logo content kubanga biseera ezinga twaliteno content yali editedinge twekola ku makeup tukola biki bulaaya bwoba onagijjamu ngenda kugamba mukwano ntulina okubanga oli ready kubanga bulaaya abantu abasinga ebigana badde muyina abakozi nga mubasasula babooleza babakolera buli kimu naye bulaaya buli kimu ogenda kyekolera ogenda kyekolera so ensonga lwaki nzize nkulage ku life ye bulaaya bwe munaaba mwagala content atunula bw'ati njamubawa actually njamubawa content ono mulabe bulaaya atunula atya kubanga bwe tugenda ku YouTube tunaba nnyo content uganda etunulaate naye tewannabe muntu atuwa bulaaya bw'atunyiga bulaaya atusiiwusa naffe ng'abantu tukola emirimu ng'omuntu wa bulijjo n'ogenda kulima nedda si kulima n'ogenda okola endabirira omwana n'ogenda n'oyoza ebintu n'ofumba emmere n'oyoza emirimu okola buli kimu n'okola buli kimu kale nno nakuwaddeko ku haafu not even haafu wa quarter of my day kubanga iyo teyenkana nga quarter wa haafu of my day olina kubanga luba luwanvu era nyingira nze obuliri ku ssaawa ttaano awo at least nkubonankedde nyingira obuliri ssaawa ttaano saagala kuwaayiriza nti ssaawa ezo ndowo mba nina byenkola oluusi omwana yawayirase nange mbaako ne mitaimu wamuno ngenda kutandika okwoza ebintu nga bwe nabagambye nti nze sirina mukozi nekolera buli kimu oba tata mpoola kola oba abaana ge bakola ku lwa mukaaga ne ssande ebooza ebintu era ewange eryo etteeka lyafuluma lwa mukaaga ne ssande balina okwoza ebintu ekintu ekyo nkikola tukina mukenyi waka kubanga saagala baana bano bakule bagaa nekwoza zibasobola kwoza bintu bamenye bakazi baabo ono mulenzi amenye mukazi we n'omuwala addaawa yanigi ne buniigini nasobola kukola so mukozesa emirimu basobole okumanya nti buli kintu ijjo maze kukikolera yensonga kukyalo nnene ekyasinze okutuleeta nga tulina mashini naye nga soon tugenda kuba tugiteekamu oba tukooye okubonaabona bw'okiraba ng'olina omwana omuto olina biki kati ngenda kulongoosa n'okuuka era ebimu kuyongoosa kuuka okuuka eyoekiro tetwagirongoosezza katampolo ye yafumbi nayambibwako amazzi g'emmere ag'omuceere so n'atagajja kuba tiyakutte kati oyo nno alinga vim abenge bamuyita vim omukozesa akola bungi nnyo nayaddeko gloves nti bigaana okunjokya engalo abantu abasinga boogedde nnyo ku engalo zange mbaga engalo zo nnyingi engalo zange zerabirira chemicals ezookya making sure tezigenda ku engalo zange nambala gloves mba nnongoosa mbuli kimu muwinta yani muwinta kinabizi zange ziteekako nga bukyali ziteekako nga bukyali engalo zezigaana ekkaddiwa mangu kubanga ebintu ebisinga okukaddiwa mangu ziba ngalo bitundu by'omuntu yenna yenna ziba ngalo so nziteekako gloves nensobola okubanga nongoosa nenkola buli kimu ene kooka yaffe bwetuweerabise nekamugiraba abamanyi enziriko kati enziriko zenna kumuno za touch era ndibaleetera eya touch netuliba tuligifunya zemamumanyi ntiokubalaga bulazi ene bwetyo nikulongoosa kuuka yange mmale nkole ebirala era bwe namaze okulongoosa kuuka yalabise bulungi nnyonnyonnyo kuuka eyo nnakyo kyentaddeko osobola kiyakako nekimalako ennaku hours ndi not even hours but dakiika nga 2-3 naye sinzi nti ndi maama mwana muwere zisobona obwo obudde bwakukireka nekibeera awo just for 3 minutes oba ki era buli kyengera nkikolerawo nekiggwa kinyanguyiza ekyo nno nno okuba nti omuvubuka azeekuka nga sirina kinzirako eyo gye mulaba bbali eyo efumba oba esterilizinga mumacupa gampologoma kali gye mulaba akaliko black white na biki
akawambu kagira mboto za mwana akane kulwala bulwadde era nga mulampozi wano nabuddeyo nnyo kutuzitwange entuzi kati nnongena kulongoosa dining yange abaana bange nabagamba nno munnaye mulyanga dining mugirongoosa mugirongoosa nekyabagano bakwata mutwe wabula kijja kubakwata munne abagira mukigo emigaati nagikola nno munnange nigigaana okulwa okungi naye ate munne egisesa emigaati egyo giwooma famire egiridde nti giwooma okufa wadde nti nagigira negiyitamuko giwooma so bwe ntyo ngenda kulongoosa dining y'ewaka nabagambye ngenda bawa content atali edited wadde bye bino n'ebintu ebyo bye tutabagamba bino bye bino bye bitabagamba kati abakyala abayuganda bino bo babateera mu bakozi ne babyekolera eyasooka ye neyeetegeka ako kantu ako kente kakuyonsezaako bagiyita breastfeeding pillow eyo gyenkutte era breastfeeding pillow ndooza munaba nange mwensanga mwenteeka ebintu byange mba nkoye saagala mmanya wadde otegeera nange sigenda kwekwasa nti musajja wange oba baana bakeera bikola nange nze nyini mbikola naye ndi muntu mikwano ekinabijigira tuli bantu katuyenkama bino ntiwe tujja ku social media bino temubiraba bino temujja birabammwe ate omala bira n'ogamba gundi mukyafu biki biki naye nga nedda si mukyafu mu real life fenna tulina zino gundi sites bwe ziri era ne tutuuka olunaku nga lwakulongoosa kati ebiseera ebisinga biri bbanga nga nkola nga tulongoosa nzijukira bwe nnali nkula maama waffe yatugambanga nti olina okulongoosa omugenyi bw'ajja naddala nga tonneebaka olina okulongoosa eddiiro olina okulongoosa ekimu omugenyi bw'ajja so naye kati ebyo nno bimuli byange nabifuna ku birthday yange taata mpoolonyeyabirthday kakati mbiteekamu amazzi agayiyonga ebyebimuli bitozesa mayi bujja era tebitoza mazzi gamagoga so nategeka ebimuli ebyo olunaku olwaleero nno munnange nabadde na bingi nadde n'ebimuli nina okulongoza ebintu nina okusiimuula nina okukola ku mopinga kwegamba byadde bingi nnyonyonyonyi nga buli kyemmala nebaza mukama nti nkisobodde okukimaliriza mpozi n'olunaku olwaleero nasobodde bakuyita kwekyabadde its called damsuga ombeta mashini eyonyo entebe ya mpoolo nio bosi waffe oyo okwokwatula okunalika kuba omulanga ekyo omutebe ye kwatula nakuba omulanga tatula ku dining tumutuuza wano ntebe wange tunzanye naye naye njagala mugulira akali standard kano akabeera ne kamumba obuubi naye nakirowooza nti bwetunamugulira kakatuyinza omwerabira yinga omwana mayika gena kubeerabiza omwana bwe yeebaka omwana nomwerabira nti omwana ekizisinga so bwoba ne panikizo nga nze mba sisobola kukamuteekamu so olwero olunaku lwadde lwaku mugira kufukirira na bimuli so naye nfukirira ebimuli byange ebyo nno ebimuli ebyo bimuli byange ebimu taata mpoolo eyabingulira kati ekyo ekiwamba ennyo kyali kimu taata mpoolo yali kolejo yakimuba yakimuba naye bwe kikula kigira ebimuli nomusalako nemusimba nemusalako neplantinga iya so olunaku olwali lwadde lwakufukirira bimuli era nga bwondaba nti nfukiridde n'ebimuli byange so tulina ebirala ku sayidi eri endala eyo mu kisenge mudiira imi nayo tufukirira ebimuli byayo so ngenda genda nabyo mbifukirire naye unfortunately togenda kusobola kundaba kuba kamera yalemeddwa okuzuuminga yo nga ngenze yabadde ezinaazina so kyenakoze nadde mbagaliba wa raw information naye kyenakoze nga mbisalamu kubanga kamera nyini yabuliddwa bulengera nonyinye taasiri yange nga ngenda nze ndisigambwako ndoozi era kamera olwabwe yabeetandise okukinyinyanyinya nyita tulaga bulungi wa gyetwadde tulaga ako nno katuyisizza buli mukwano naye nakola kyakunalinde nka balage kamera edde ekikola nkomawo nenkomawo kamera nendaba kona dansi mama Paul kona dansi bwe ntyo nno laifu yange weebeera mande otherwise oluusi masiri wano mbeera ku ki mbeera ku tiktok abasinga naye nimukola ku tiktok nimaze kumaliriza mirimu gyange kubanga bwe ku tiktok ebibeera addictive nti bwegigendako nga tumaze kukola mirimu wekana tukoze mirimu buli lw'olindaba nga ku tiktok omanya nga maama mpoola amaze okukola ki okulongoosa wabula kye nazudde nti ennyumba erimu abaana ebeera eddugala buli ddakiika buli ddakiika buli ddakiika so kitegeeza tulina kuba muntu muyonjo nnyo okusobola okulaba ng'osobola
sobola okumaintaininga amaka era ndi so excited ennyumba gwenibanda okubalagiwaddako bannange okubanga tusobola okwawula nga bob asobola okwebaka mu mirembe nange nsobola okwebaka mu mirembe buli omuyebaka mu mirembe ngebirala bisigala bigenda mu maaso nawo nno okuba ku ntebe zange nzijjako ttaka era nayombi neŋŋamba naye kiya omuntu omukulu alidde naleka gundi wano ne kagwawo n'akaleka nadde nyina kensi kyawo nze nno muneyodde baana bange era nze ndaba nti bakulu banga omuntu baabakuze ezo nno baasi zaffe bwesi wezitambulaawo nkola mirimu eno baasi zitambula banaye bulaaya munne olujjo ndowooza nti ennyumba yange ennyuma nga teriimu katen naye rero onkirabye nti ennyumba tennyuma nga temuli katen akitere kasita nkoze eno vidiyo nti bulijjo ennyumba yaffe eba kireereese oba eba egira ki bwenamaze awo ne nkwata kabundi ako ntani bagiyita kuba okuzunyira nnyumba ntandika okunyuusa ennyumba nze munaye nyina ekigambo kyebayita enange bwena ntandise okukola ennyumba nkikolakanga era nga yenakugambye ekiseera kiikolongero eri kirimu ngoita kumpoleyo zenaku birimuira naye ngenda seerera enagisi gikola era yazooza nazireka nangireka kubanga kwagana ye yayoza nze nenkitereeza ezigenda ewaani ewaani newaani naye munayenze ndaba nze nebimala wiiki nga sirina maani sibikola nakizuula nti ndi nakawere ntakatwanizaamu nakizuula nti nakawere omulimu gwensobodde okukola nga nakola gwekitasobodde okukola sikyeteekako bunisitezi omukyala yenna bwabanga ndi olima akazaala nga owulire okuuye mulimu bandiko kagulu okubirakisingako nze nkimanyi nti nze nina amaanyi kubanga nze ndi nakawere wa wiisi ssatu naye nenze enagi yange ey'amaanyi nnyonyesinga abantu abala bonna so bwetuusi bwomala awo noogenda nwabingako wok ekizo nanyina tandika obbagamba daily lebindi yange bwengitambuza nsobole okulaba nsobole oba nasobola okwesibirali nga oyo maama yenna ali eyo awulira nga agenda mu to depression olwokuba yakazaala ayina okufumba emmere ayina okulongoosa ayina okukola kino ayina okukola kino njagala okukujjukiza omukwano nti kolako by'osobola ebirala bireke babikole omusajja wafumbirwa naye taata w'abaana eyereka omusajja ona yakuyambeko nze taata mpoolo yanyambeko nze nno munnange olaba esinga okummenya waka mpoolo era kasita amunyambako mirimu emirala sigirabanga tayamba ku mpoolo naddala kumwebasa omwana affe muzibu nnyo akwebasa ng'akaaba paka lweyebase ate omutima guba gukuluma nga maama yino guba gukuluma naye nno nina bagamba nti mulaba mpoolo yabbe yebase ezidakiika era tiyajjadi yebase eno ezidakiika maximum ana omusanyizako maximum edakiika ana n'abawo dakiika amu n'akola power naps zasinga okukola so n'abeere era bwe yaviiridde nemmala okulongoosa kubanga vidiyo ono abe yakomye saabalabye nazinaolwomungi enkya tujja kutandikirano oba olumala tulitandikira wantu netubakukomye mpozi nekiraga nti namaliriza nenzinga engoyi zange namaze okuzinga engoyi nekiwedda amatala saagataddeko kudanda saagataddeko wedde omubeera nenzikiza sirinadde ngaakuwa electron information kubanga nze sitera kuteekako nnyo matala era nmugundi emalako ennyo emirembe gyolengera mutatampoolyatulagiteekako ennyo nze amatala gamalako emirembe njagala nnyo ekintu nga tekiriyo mu matala olwanso njera asmachasn kasubira onyumiddwa continu waki aze ngoye yali nkukola zinyenda okuzinga ezo continu waki asitomi eno biri oba ogisiima bambi yamba tusobole okumanya econtent ki asobola okunyumira abaana oba yabeera kadaama oba oyagala kujja mu bulaaya kiki kyolina okukola ebikunyumira tutandika okutegeera nti akakatonaobwakalaba ulibiza information yenkulu kona emino by35 ebye uganda kati nakipa ka35 ahangaba nalonga obukebe uganda kati kano ka35 naye kalina okubaako price yaako kati ebinene byanusu bya kona 2 wiki minzi mtwalnusu kasanka mbagala nnyo mwebale kubeerawo mwebale kulaba vidiyo zange njagala nekirala nti bwogifaininga nge kuyambira kale simanyi tegenda kuyamba kintu kyonna kibyaku naye mentally is going to make you happy ogenda kusimayiringa ng'ogiraba njagala onyumire kyekigenkozeseza kubanga oba nemu situation ojjukire nti toliweeka mukwano nange ndi eno era nange nwana mu life life is hard but don't give up on yourself enjoy your life ate ekirala nti don't forget to subscribe and leave a comment jjukira weyagale akumatakumira mpeera bye.